Okusunsula abagenda okuvuga kubaka wa Paalamenti okwetooloola eggwanga okutandisa olwaleero mu Kampala. Okusunsulamu kubadde kuuma conference hall e Lugogo. Shifra Lukwago yasoose okusunsulamu okukiikirira abakyala ba Kampala mu Paalamenti nga talina kibiina mw'ajjidde. Ndi ku kabonero kange akessaawa. Eno ye ssaawa bannakampala okweyagalira mu kibuga kyabwe. Eno ye ssaawa okulaba nti abazadde balekerawo okutunda ebintu byabwe okula nga baweerera abaana. Nga te n'abaana be baweeredde tebalina mirimu. Onadiddwa Nanyunja Robin eyeesimbye ku kifo ekya Campaign North ng'onaze naye talina kibiina. Ono agobereddwa omubaka wa Kampala Central Alhaji Nsereko Muhammad ng'onaze talina kibiina. Wadde nga 2011 yajira ku kadi ya NRM. Nsereko ategeeza nti ku mulundi guno agenda kuwangula n'ebitundu 97 ku buli 10 kuba ebibiina bonna bagenda kumulonda. Kuba ab NRM bampa, ab FDC bampa, ab DP bampa, ab UPC bampa. Ssaabawolereza wa gavumenti Frederick Ruhindi yazzeeko era n'akakasibwa abakakiiko kulonda avuganya okukiikirira abantu b'e Nakawa. Ono asuubiza okwongera mu maaso enkulaakulana NRM gyetuusizza mu ggwanga naddala e Nakawa. Nakawa still needs peace. Omulala asunsulwa Ibrahim Kasozi ng'ono yeesimye Makindye East ku kadi ya FDC ng'olumaliriza okusunsulwa ategeeza nga bagenda okwongera okunyikiza ebyabadde abakolera wadde nga tabadde mubaka. Okulaba nti tuteekawo development mu Makindye East ekyo sikisuubiza busuubiza wabula mbadde nkikola. Adidwa Bet Olive Namisayo Kamya owa Uganda Federal Alliance agala ekifo kya Lubaga North ekiri Moses Kasibante Hajira TV Sebagala naye asunsuddwa nga ku mulundi guno talina kibiina wadde nga mazima 15 ng'akiikirira aba Campaign North ku kaadi ya DP. Yagenda mu maaso n'okubaweereza nga bwe mwansabye naye ku mulundi guno ekikyuseemu nti nzize nga TV Sebagala Ssengendo. Sebagala akoleddwa mu nakatema katolo bwama ng'ono amazise ssebannamwe nga tannasunsulwamu. Obuzibu buvudde kwongera ku linnya lya Paulo kwago agamenyiddwa naye oluvannyuma akkiriziddwa okwewandiisa nga talina kibiina. Ono ayagala kusiguukulula Ken Lukyamuzi naye yeewandiisizza era olumaliza ayogere katolo bwama ebisongovu. Ekiseera kituuse tufune bammemba ba Paalamenti abalina substance with the capacity to change society. Oyo gwogambye nti nno anneesimbyemu simuwulira mulabanga kiwojjoro kwatako bukwasi nekiwogoka. Ken Lukyamuzi yeetaaga kuyaayuka okusobola okumukola okumufubutula okuva mu constituency y'abantu b'erubaga bantu b'erubaga nabo bafuneko ku fresh air. Ne meya we Makindye Ian Kiraka naye asunsuddwa okuvaayo ku kifo kya Makindye East nga talina kibiina. Ayogedde byagenda okukolera abantu. Abalala beewandiisizza kuliko Mirembe Hamuza eyeesimbyewo e Makindye West ng'ono olumaliriza okusunsula n'ategeeza nga bagenda okukolera ekitundu ky'ekikulaakulane. Makindye West eno erudde nga tekulaakulanye bulungi naye olwaleero twagala tu kwongeremu amaanyi. Ne Brant Ndiye wali ku kadi ya NRM Lubaga North asunsuddwa ng'ono asuubiza okulira abantu b'e Lubaga obutabajuza. Okugatta abantu bonna tulina okukomyawo ate n'okuzimba Obwakabaka. Ate Nsereko olumaliriza okwewandiisa ayolekedde Kampala kubalukuŋŋaana ku kibangirizi kya Nabagereka Primary School kyokka poliisi sikumugaana kuyita ku Kampala Road ng'adde ewandiika era wana abawagizi bakubagane ne poliisi one bakwata oludde Makerere. Abawagizi ba Nsereko bakumye esigiri ze batambudde nazo ku mutwe olwa Nsereko okwekazaako erinnya lya zaake. Nsereko asinzidde mu kuŋŋaana lwakubye n'abuulira ensonga ezimu esimbizaawo ku lulwe. Naye amateeka amabi tugasimbidde kuuli ge gamu ku gaatugobya mu bibiina byaffe naye tetujja kuva ku bigambo byatutuma bantu. Waliwo abagufudde omugano okunyaga ebitali byabwe ne babakuba. Kasozi oye! Ye Kasozi oluvannyuma akubye olukuŋŋaana lw'egaba gy'alagidde byagenda okukola singa n'abayiseemu omuli okuyambako okutandikira abavubuka emirimu era n'abakubiza obutemalira nnyo mu byabufuzi. Gavumenti zijja ne zikola ki? Ne ziyambako buyambi.